Basebo ne banyabo banaffe mwena mwena buli muntu mu kitiibwa kye tusanyusa okubalaba wano maka g'omugenzi Erifaz Luyimbazi naye nga tubagamba nti tuyine nde bwenna tuyina essanyu ly'amaanyi nnyo okulaba nti nno buli muntu akkalire waali nziramu nate okwaniriza ab'ekitiibwa ow'ekitiibwa Katikkiro Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda, tusanyusa okulaba
General Katumba nawe tukulamusiza aba mufti mwena namwe tusanyisa okubalaba wetwogerera wano abako bamulindo abatuuse mu kidaala batuuse mu kidaala mu makagano wabula tunamanya bulungi kigenda mu maaso naye nga abowetwogerera abako bo balabika batuuse naye nga musanyu eringi ennyo tulina obubaka bungi okuva eri maama wa Buganda n'abagereka nga naye ayozaayoza omuwala Katrina Zaalwango okuba ng'atuuka ku mukolo guno n'olw'ensonga eyo katulinde abako baffe tulabe eki kye bagamba bassebo tusanyusa okubalaba tusanyukidde ddala maama senga funawo otuula senga funako w'otuula akazindaala ako kamwe abako kale tata yogera omwogezi yaani omukoya ani tetunaba kutegeera musajja wa Kabaka Ssebo waji gwanekane kanye gwe mwogezi sa anyane kanye kanye anti zisima ni munna omukulu Sudiri tusanyisa okula batata Sudiri n'owene yazze Sudiri wali omwami Kirumira nayo tusanyisa okulaba banafe omukogo wa kikale abakozi tusanyisa okubalaba naye mukadde kano katusoke tubanjulire ab'enju eno Ssemujju onkoze ki ab'enju eno nage ŋŋanye Ssemujju kiki ekigenda mu maaso wangi tusanyisa okubalaba batuwulira batuwulire eri abakozi tusanyisa okubalaba Ssemujju ŋŋenda kukutulamu eki ŋŋenda kukutulamu banafe batalaba kigenda mu maaso batunule ku screens eziriwa kamera ziraga bulungi nye kigenda mu maaso senga twala omukeeka wali maaso senga nantume oyo senga senga namba mwenda jukira bera Brussels Belgium era aze kulaba kiki ekigenda mu maaso nga omwana waabwe munaffe awebwayo oyo senga Regina Regina nanteza yoyo atadde omukeeka wabula katusoke ne bakojja bajje babuuze tusoose ne kojja amawulire galaga nti addayo bweru kuba musajja akola mu Navy Seals kojja mukuba byasi kojja sabasaba kojja sabasaba kuva mu American military General Mulamba General Brooks Matovu webale tubuuzaako kojja bano webako abatwala na kyejwe webale nnyo kojja kojja obudde alina butondo bamulinze kwembase addayo bweru bwatyo bwagenze katuzeeko kojja ate Ssemujju kojja omulala okuva mu America kojja Antonius Ssemujju Antonius ngono yakola ku NASA ebizungirize bigenda ku mwezi kojja Antonius yoyo musajja wa manyi nnyo era oyo gatatoye oda kizungirize kiva wansi ku Kennedy Airspace Station Ssemujju abako ngenda kukutulamu ebitundu ebi kale mukadde kano baganda b'omugole mwe muba musooka okujja era katukulembezeemu ya Dorin Dorin ndoza ye mukulu gw'oba osooka Dorin jangu obuuze ku balamu bo oyo Dorin jukira yafumbirwa ambasada waffe wano e Belgium omukolo gwali gw'amaanyi nnyo era nga abako baleeta ente enzungu makumi ataano Fresians ezaweebwayo nga Dorin bamutwala thank you Dorin oluganda lumutabanya ebbanga lyamaze nga tali wano oyo ye mwana omukulu mu luggya luno bali abaana basatu addako yoyo bamuyise Nina Cholaba oyo yafumbirwa musajja mu Germany naye nga ate yakulira abakyala eri e Germany yoyo oyo ye muganda w'omugole owokubiri oyo mukumuwasa yafumbirwa mu Germany era ffenna twagenda ku honeymoon
family twagenda abantu abiri mu banna e German Frankfurt e twagala banafa abazo olwalira abako mutegere wajimuze oyo ekitone nnyo omukobamu emitwalo kumi egya dola nga batwala nnina so nga ate waliyo senga waliyo basenga muleta omugole omugole huyo ajja ye mwana ye last born gwe mutwala ebyatuka kubane oyo senga ali ku mukono gwa kono mukyala yafumbira omusajja Captain Magembo omuvuzi w'ennyonyi era nga nabo batula France mu kibuga Paris omuko wa leero omugole ekyana kyendoza kyekyo oyina kyogamba yoyo basi yoyo naye nga bwe twogerera wano obubaka okuva emmengo butuuse okuva eri Ssaabasajja Kabaka agambye tasobodde kujja naye nga ate ne president ekitiibwa Yoweri Museveni naye atumye naye omubaka azze so tusuubirwa KM naye okubaawo naye nga enkuba obudde bw'obulabika bwenyodde enkuba yeerabika egenda kutonnya muteeketeeke enkuba egenda kutonnya so tugendagenda mu ballroom wana wakawaziibwa bulungi ballroom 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 taata nzikirizana yogerere ng'omugole wa desikulaba kutukulaba kuscreens katata engeri je mugambye nti enkuba egenda kutonnya twazze ne fuso ejuddeko ente fresian ate nte tezagala kukuba wankuba katwa tusabaruga tuzibika matundu bale ne sofa ze twazze nazo ne friji tuba twazze ne bitu byona kutwa tusaba omugole omutwali mu ballroom wetwategesenga plan b kale katujja kudda nga ente tuzibiseeko kuba ziyinza okufiira ku motoka ente muziresewa tuzirese wano mu parking wa fuso security kezikime nedda fe ziwulira fe twazikoche ku kamera nga tetulaba konti outside yali parking ya wansi sewa no yali kamera parking ya wansi tujja kubijja kale muyite mu bwangu kale banafe abagoye Ssemujju abagole bajja iwa ateje zina oli musiru kogera ta mpavilion nagala kufa goma ngenda kukutulamu bitundu ebi bisatu ukumbonya abonyo kunde ta wan panna ani kwa ene nyama ta mujizija ani gwolete muyenga gwe chiko omwana mutwa